Mikono jange tukomyewo nate mukuumulamu okwo kulikayo mu bulangwa bakama baffe tukyagenda maaso ne program namwatulira abakyala program eno tumanyi okuwoza nti nno abaana katubapangire future omukyala gwe naza omusajja gwe nazala mutalina future tagenda kulabiramu naye wamufuna okimanyi mwavu singa yali mwavu tewali koze naye science kubeera nga kinga avaamu omwana so kati ono omukyala naye nga tukyali ku program namwatulira katulabye gye byakira bannange ku nsonga z'omwana oyo naye nga nkujukiza program eno ekutusibwako omwami mwalimu Yusufu ng'asangibwa wali ensangi ensonga ezitawanya amakaago omukyalo olinayo olukazi olukwewujjuulirako ku musajjawo emirimu gyo abaana emisango kusiba misango ku nsonga ezo mikwano gyange mwerunye buli kimu kigenda kuba nga kikutambulira bulungi ojja kumufuna ku namba 0700 0700 884 nendala 0772 56 22 nkaaga ye mwalimu Yusufu asangibwa nsangi nze nagamba we nkurecommendingira omuntu bwekigaana ojjano n'okwata muze mukitegere bikano gyange katuddeyo mu programu yaffe tukyali ku programu namwatulira tovaawo tukyagenda mu maaso anti otulaba bweneeta obujulizi nabanga kkiriza ekyasiga okumala enviri ku mutwe naleeta kiri ekipande ky'eddwaliro kyewampa wamutwala okunywa eddwaliro okijjukuba wangamba gwe wamutwala okunywa eddwaliro omuntu ogwasooka n'ebipapula biriko amanya go n'eddeeti ze wamutwala okunywa eddagala byonna omulundi ogwasooka byonna n'embiraga omusajja awo n'awunga okiraba oyo waki tewabuulira omusajja omukazi we yazalira emyezi meka namubuuza gwe buli kiwogenda kiraba gwe tuna butunuzi wano anti olaba kubanga olubuto lumala emyezi 9 namubuuza olubuto nangamba olubuto yaluzalira ku myezi 7 omusajja because n'abasajja bagazi nabo babala nagamba olubuto yaluzalira ku myezi 7 naye embuzi ezalira ku myezi 7 naye n'amulimba nti nno omwana bamuzadde tatuuse okitegeera bazala abaana ba premature nga tebatuuse n'amulimba omwana yamuzadde tatuuse kwe kumuzalira ku myezi 7 era omwami n'akola ki n'akireka awo saamanya ye yangamba nti omukazi yamugamba omwana bamuzadde tatuuse kati ye n'akola ki naye omukazi n'afuna abakazi bagezi abakazi temutusimattuka n'afuna engeri gyamubuzaaburizaamu awo byonna tunula mazima olaba omukazi wo singa omusajja yali mugezi ekyo myezi 7 yajja kulaba omwana enjera eyayinkana mu kiro ekyemerero ky'omwana ekyeberero omubiri kuva mu lubuto bwa mama we naye nze ndi munyankolo Luganda sirumanyi bulungi irizo ke ekyo nakyo yagala kyoboyogera kubanga omwana yava mu lubuto bwa mama we ng'akuze mu ddwaliro tebamubika kugira awo nange saategeera ngeri ki gye baakamuzannyamu simanyi ngeri ki mukazi oba yapanga simanyi nangeri ki gye yakazannyamu simanyi ndowooza yazaala ku makya n'agenda waka atali kumulimba ng'omwana alinga simanyi ngeri ki gye baakamuzannyamu naye n'avaawo ng'amatidde nti omwana baakola ki baamuzaala tatuuse naye ffe tukyagenda maaso tukologa chance omukakasa oyo omusajja ng'omufuna tukyagenda maaso ajja kunoonyereza kubuuze tukyagenda maaso oba mugezi oba ali mugezi nnyo okitegeera bw'ati mu busungu bw'ekitalo yayingira mu nju Ngenda kuddawa nzijja Daudi jali otombo
Alete kisirani. Eyembwe nabadde na mutwe sigimanyimu. Eyembwe nali netasa kweyamba kweyambi. Nga wetaso twala mwana. Ate netebya nga wetaso twala mwana. Kugamba yanimba bulimba kiriyawo. Yakulimba atya. Nekudawa tibwo Daudi simumanyi. Bona muto Tomanyi oyo mwana siwe no buli kati. Naye ndowooza still yasigalamu akakunkuna nga tamatidde. Kiraba. N'akomawo ojjukira essimu gye twakukubira. Tuwampa bawe? Yes, n'oyogera naye lwe lunaku lwe twali. Nga namunyonyola. Anti n'akomawo n'ansaba essimu yo ne tumuwa essimu n'ayogera naawe. Essimu yange tekyala kubeera ku bwa netiwaaka naye ogwo olunaku. Yali aveyirewo. N'oyogera naye. Kukwata bukwasa omuntu nga simumanyi. Anoyo. N'oyogera naye. Nga agamba kujja abaana biki. Ne mwogera. Yali takimanyi omwana wange. Nga takimanyi. Ye yali anoonyeza ddala ekiva mu gwe because ayinza okuba yalowooza ebifaananyi oba twabipanze obanga yali boyfriend we wadda ffe ne tumuteekako mukazi w'ebigambo obanga kino ekipande twagenze mu ddwaliro ne tufuna engeri gye tukipanga ne tukigula alekayo bwe yalowooza kati ng'ayagala ddala eddoboozi eriva mu ggwe omusajja era ekyankula obulungi essimu yo yaliko ekyankula obulungi era ne mwogera nga bw'obiraba. Nekati ongamba kasasiro enamba yani ya Daudi. Enamba ya Daudi. Ate Daudi njagala kwogera naye. Omumanyi njagala ukakafu. Oyagala kakasa nti tata omwana. Okyalooza nti nze era nkulimba. Oyinza okuba ondimba. Nga lwaki nkulimba? Kati mpe namba. Sema ku simu eyo. Enamba ye njagala kati. Enamba ya Daudi. Daudi wanayogera naye nategero. Kamenyo bukaka. Pozi twagisebeza. Njagala bukaka. Atashadi owuliriza nyenga. Ebisingako birabye njagala alikwogera ko naye. Kati wanayogera naye enamba bagenda gituwa. Enamba bagenda gituwa. Oyogere naye. Sende simu eyiseemu. Kale kampulirize. Engwe. Alo. Agenda kulimba. Ono tata Shadia. Shadia. Agenda kulimba. Leka nyongezeeko. Omwana wo? Buliriza tu. Omwana wo atya? Kati uliriza ayogera ku by'abaana embweyo. Ne airtime talina ne zisakusimu. Wamuzaala mu kyala wange. Nganze simumanyi. Katoge omanyi kyogenda kola. Nzojja kukola ogenda kunsasula sente zonna zinamulabirira. Sente okuva muleta mu maka gange ne mulabirira nazaala omwana akuze kati njagala sente. Njagala sente. Mwana wona njagala sente nsasula sente zange. Yesiba ku mwana. Nze oli ludawa gwe tutojja wa. Daudi omwami ono agamba nti olabika weesiba ku mwana we ng'omwana oyo si wuwo. Njagala omukakase. Wanjisebo. Oli waka jangu ewange. Jangu none mwana wo olete sente zange kubanga oba kakafu nti mwana wuwo. Sente katokiriza kutunda mwana waffe. Nze kusasula tinze namulabirira. Nakutumako mu maka gange. Mu maka gange ali mu maka gani? Kati jango mukime mwana wo. Jango kime mwana wo. Omwana si wange wa Daudi. Nze alina kunsasula. Mbwakasasiro gasiya sagana ujulira na linya lyayo. Tomuwulidde. Ntegeeza. Bakusimu talina sente. Ate yajanga talina olubuto. Akulimba yeroza omukazi yeraba abadde bimanyi ne kusimu wandi mujjeko kusimu wandi mujjeko byali mukwogera kampulirize leka nyonyole ndamulirize mukazi munanga lwaki ebyaffe byamakagango ewali kyankalanyiza mukuwa
embwa eyo togimpa kasasiro gasiya tompa. Lwaki toyagala kwogera naye? Lwaki toyagala kwogera naye? Njajja seyesi. Ate nja kukwongera. Pata yogereko naye. Yogera naye. Yogera naye. Tekaleke embwa eyo kasasiro. Mujijja kusagalidda. Namunyonyola. Wamunyonyola. Era naye nawulira. Nimugamba nti omwana alina obujulizi ng'owandi nga wo wange. Okay. Nawe wenyini akimanyi. Nawula ng'akankanyemu katono. Naliko kwa mpula obusungu, nayogeza obusungu. Naye ndasobola kwogeza busungu kubanga ali mayungu omwana siiwe. Kituufu. Emyezi 7 yagenda nga yina emyezi 2 mu lubuto omwana yina emyezi 2 kati azadde. Kati omwana yina emyezi 4. Nze simanyi saabuuziza nnyo. Omwana ali kumala omwaka. Saabuuziza nnyo. Agenda mwaka. Okay. Yaveri nga yina emyezi 2. Teekako 7 eyo 9. Kati ali kumala omwaka kitegeeza ati owanga ali kumala emyaka 2 nga avuddeyo. Okay. Awo nno nga olaba nga mumaze okwogera awo nga afunye obumativu bwonna obukakasa nti omwana siwuwe okitegeera. Kati tunulire ekyaddirira ekyo sijja kukyogera tunula butunuzi kiki ekyaddirira. Katandise okumukuba. Yakambuwala omusajja oba waggwanga kinze saategeera natandika okwogera olulimi olutategeerekeka. Bannange nedda tukwate enkola tukwate enkola taishadiya tuli bantu bakulu okitegedde twogere ng'abantu naye buli kimu gwe wakireese taishadiya ategeeza kyawo angobye mu maka kati olwengenda kuddawa taishadiya ate kinsaba nnyo amukubire ddala aveeyo awongera okuwunga naye nga mpula nga avuddeyo nja kugendayo mu kimi oyagala mukubire ddala aveeyo. aja kwemera emigo y'omusajja naye abasajja asiriwo aza kuva mu anti obalaba baabo. Era bwe tunayingira mu nnyumba n'aleeta engoye n'atandika okuzikasukira omukazi n'amugamba tambula muveere. Ganye sijja kugwa. Singa wayogereddewo nazimazeeyo zonna engoye kati olwangobye akugolwa ku kyayi kwata olugoye byonna byandeetera kati olwangobye bibyo bino byonna guwabirese singa wayogedde amazima sikyalina kyakukolera sinawendaga nze ndi wano negayirirako omulabayo bwatabuka atabuka bannange negayirirako omusajja bannange amaze angobye kasimajje ngenda okudda simajje ngenda okudda